Obunkenke bweyongedde mu bannuupu naddala abo abaasaba okuba nti no bakiikirira abantu mu Parliament anti olunaku olwaleero bobiwine pulezidenti wa nuupu waakwasiddwa mu butongole abo abayiseemu okuba nti naate munnange abavuganya oba baweebwa kaadi ya nuupu okitegeera nno omukwano. Thank you for representing us. We have trust in you and we duly receive the results. Comrades, ladies and gentlemen, especially those that were running for MP office, we know there were so many of you, the places where we had more than 10 contenders. And like we've always been saying, all of you are good, but this card, the party flag can only go to one candidate. So congratulations in advance to those that won, and to those that did not win. We encourage you to be decent. We encourage you to continue building yourself. But most importantly, to remind you that this road that we have embarked on today and will spend the next 3 months on is a road to change things and to ensure that becoming an MP or an elected leader is not a do or die matter. Therefore, be reminded please that there will be something for everyone in a new Uganda. There will be responsibility for everyone in a new Uganda. I know many of you are dying to become MPs, but being an MP in a Uganda that I will be leading will not be lucrative anymore because we are going to even reduce their salaries. So it's not a do or die thing. For those that will carry our flags, these flags that we've been saying, this is a badge to lead a struggle, to lead a fight. You are not just going to be candidates, you're going to be commanders of this protest vote. It does not make you any different from anybody else. It does not make you any special from those that were contending for the flag. You were just picked because of the reasons that prevail to lead us with grace. Like the Secretary General has put it, we know that there are complaints and petitions after every process. You'll remember we had numerous petitions after our local government flags were given out. Some petitions indeed held ground and decisions were reversed. Some petitions did not hold ground and the decisions were upheld. We welcome all those petitions. Bwe tweyongerayo olutalo luno lubaluseewo senga asidi yatandise ye yasoso okuba nti no munnange alumba Shira Price era ng'ensonga emulumbya yabadde ya Geoffrey Lutaaya. Shira Price yavuddeyo ng'ali nnyo ku sayidi munnange ya Geoffrey Lutaaya kaakati awo senga asidi n'abeera ng'ate amwogerera n'abeera nga amulangira ky'ata amulangidde nga tekiriiyo. Shira Price omwana wa Nice alina emyaka 17. Tomulabangako mu mawulire nga asaba obuyambi. Shira Price njagala okutegeeza watandika okutunnyonnyola omusajja yakuzaalamu n'akusuulawo n'akukiitingako n'azina abasajja abalala n'afuna omukazi omulala talabirira mwana nga olwana lw'olwo terundaba wadde okutandika nasali. Mama Black Mani navayo nagamba mwana abadde asoma ngaawe. And you are blaming a woman that has looked after her daughter for 17 fucking years. The audacity as in whole. W-H-O-R-E, the audacity. Shira Price Safina Narija Lubacho ya aka the problem child. Avuddeyo. Ona fuyo omukazi alabiridde omwana we for 17 years. Nga gwe buli interview otunyonyola omusajja. So Mama Black Amani asuizza atalabirira mwana wo anagendako wadde musiku. Atanatuula wadde P7 ng'ate omwana wo asomera bwerere. Kati ngenda kusituka. Omanyi bagamba azaala yaloga. Kati ate nnonze. Nze ebyo nnonze nabimanyiira. Ne Black Amani wange. Omulangira wange. My only son, obulamu bwange omutima gwange atayagala n'abantu ateesembereza. Mukwano ngenda kufiirako
kati kansituke nabadde ngana eshira achiwefuula omulungi ne ngamba ye faachi anazina takumba naye kulumi nkumbi ate nsize ne mbagamba oyo ngenda mufiira ke emyaka gyonna bagamba takola batya pozinga sisituse era ngenda kusituma ate era mulaalisi ng'ate simukutte ate nga siwe mudde okategedde Allahu akibar mumunnyonnyole mumugambe shira asituka nze bayive simanyi poliisi simanyi kuloopa naye mukwano bwe nsituka tagenda kusigaza mpozi nga siri muwala wa Zainabosi Allahu akibar Shira price nzo musajja atalidira mwana nabagambye omukka gumbula. Sir, I do not like an apologist. Unless you have personal interest. Yes, I know. Osabiriza akuweyo obusente ogule ebizigo. Made ensonga y'omusajja atalabirira mwana abaana nga boogera ku bataata baabwe mbadde nkusaba osirike. Mada nkusaba osirike weesinge bizigo byo weefumite mannyo bakuzina omunyo ozunge wa osabe emmere ey'obwereere okole olugamba olwo mada ozina abasajja b'abendi mada ensonga y'omusajja atalabirira mwana giveemu owuwo genda omukuze nga tebamulabiridde already gy'oli omukuza nga tebamulabiridde naye ng'ate naawe omusajja omwogerako buli lunaku nga bw'atalabirira mwana. However, omukazi omulala bw'avaayo omubuleminga mbu akuzizza bubi omwana we mazafaka olinga n'amazzi. Abatali bapya wano ndowooza mujjukira bulungi Doniasiya bwe yanvuma buli lunaku namala kusituka ate bwe mba nsituse jjukira nze sisobola kuwemula naye oyo mumunnyonnyole mu mugambe kati ekimala kati ate obuzibu bwe bwajja sinnamubulokinga omukyala namubulokinga naye ngenda okuba ndi awo era ka blackman ne ngamba blackman ayina nnyina amwagala ng'obulamu bw'ensi atabonaabonako wadde naye mbagamba okumanya nga mmwe bantu mwe blackman mumwagaza ki kyovula batayagala n'abantu because of you evil people. N'olwekyo omukyalo oyo mumunnyonnyole mumugambe wiiki eno ngenda kusituka ekyo nkibalayirira mumutaaginge mugende mumunnyonnyole mumugambe shira wiiki eno agambye asituka. Bino ke biyingiddemu okweroga. Hey, omanyi olunaku lwajjo senga Sidi yasibye akomerera mama Blackman ku nsonga z'omwana wa Geoffrey Lutaaya okuvayo n'agamba nti taata we tamuweerayo school fees. Mama Blackman n'avayo n'agamba omwana abadde asoma ng'aweererwa. Senga Sidi kyawakanyizza era n'agamba mama Blackman obadde ovangayo wano n'ogamba taata Blackman yamukusuulira abantu baba bavuddeyo abaana baabwe nga basaba school fees tolina na nsonga lwaki oziyingiramu. Mama Blackman olunaku lw'olwaleero akedde n'akola video bwaguga n'agamba nti ye bwasituka abaasituse nagudi yamuvumira omwaka mulamba naye bwe yasituka ekyaliwo twakirabo bakyekiriwa ekyokuwamba omwana kyaliwo awo sikitegeera naye ng'ate omwana nagudi ye yamweweerayo. So mama Blackman asuubizza nti bwasituka era sawa yonna agenda Tanzania abaagala okumutuma muyingire inbox ye agenda Tanzania senga Sidi kikulekawa. Palaso munange akyaliddeko ku bannupu akyaliddeko ku president wa Nuupu Robert Kyagulanyi Ssentamu atumulabyeko ne Joel Ssenyonyi atumulabyeko ne Honorable Muwanga Kivumbi nga woli mukulaba mu katambi awo oyo nno ye Palaso ojambadde we noli smart bityanze okitegeera bana ekisaki okulaba oli fiti ninga oli muwanvu nnyo omaze mumpi muziki wambobera batawuleyo mpuliriza bituba tukabakadde nduuliza bajje balifa Bajjo tiisa we were following and this my young brother, he never goes wrong. Yes, bro. We were
I appreciate everything you do. Nchiraba, like we need Muliro Bajjo. We were in a chiraga. This is not my thing. No, Muliro Bajjo. It's our job. It's our nation. We have to love it. I am fully ready to be remembered for something very important as a contribution. So, yeah, you have my support. NUP, my party has my support. 100. There we go. There we go. There we go. Never you can be very sure the Katolika to bless you with so much power in our voices. Yes. That power can be destructive or constructive. Yes. Never zawe bazakatonda nti mu generation yaffe tulirabe wamwano ina comfortable nga oli abuli majago batukamsobola okublindinga kituufu. Bajjo Avuddeyo n'abaako munnange byatangaaza ku nsonga za Geoffrey Lutaaya kw'okisa n'omukyala gwe yazaalamu omwana. Ti omwana oyo bamukayanidde bamulabiriridde mu kkooti. Era kkooti yasalira Lutaaya nga alina ssente zaawayo buli ki. Lutaaya bwe yatuuka omukyala n'azaala abaana babiri. Nga Lutaaya bamusalira kkooti yamugamba nti olina okuwanga ssente bwe ziti. Lutaaya n'atuuka n'agamba naye mwansalira ssente. Omuntu gwe sirika gwe kamocha sirika kamocha fano ugende kamocha fano ugende ndi Lutaaya bwe yatuuka ng'awaayo school fees obuyambi kkooti bwe yamusalira omukazi ng'ate yafuna omusajja n'azaala abaana bameka Lutaaya n'addayo mu kkooti ne yeekubira enduulu n'agamba w'ekitiibwa omulamuzi wangamba ntole ssente bwe ziti naye ate ssente zendabya tezirabira mwana wange ki nkenderezaako obuvunaanyizibwa kubanga luli Lutaaya nga akyali mu kkooti ng'omwana akyali wa mwaka gumu yayira tulola ssente ng'amanyi zonna zigenda ku mwana ki kubanga Lutaaya ayagala nnyo omwana oyo Lutaaya ayagala nnyo abaana n'agamba nti wakko njagala tukole example weekweke kati okubira Lutaaya essimu omugambe tata paya senjala ennoma leeta omumanyi ntera kuno emitwalo 10 agagiteekako Lutaaya ekimubuusiza ebizibu byonna n'enkweze zonna n'obutasonyiwa bwe kuyamba Lutaaya bwe yagenda mu kkooti omukazi ng'azadde abaana era omukazi yagambye mbwa ninako ebbuba si bbuba Tutayalaba nga bamukwasa ssente ng'alabira abaana batakola ki omukazi kyabadde agamba mbu ampubira simanyi nazaala tayagala nedda Lutaaya yalizoninga omulamuzi n'amugamba mpuliriza ate omwana ali scripted by the mama era ngenda kukola lwaki bakikoze nze bwino nze muyina ate ze sirina sayidi Lutaaya omukazi n'amugamba sijja kulabirira abaana ba musajja balala nga ate ssente zeepo wange ze zibeezawo bali era mu kkooti ya kkooti n'emugyako omusango n'emugamba kati tolanga tiki school fees n'agamba school fees oyo sijja muwanga mukyala nyamutwalanga kuki ku ssomero Lutaaya yagulubaguluba n'omukyala oyo n'akuba n'oluyimba tukombooza kubanga waliyo omukazi ajja mu bulamu bwo wakko ng'agenda kufuula kadduka na bizinensi olanga bw'otuula ku TikTok oba bw'otuula ku TV waliyo omukazi agamba ne mmala nkwata ku kiwako nsobola otwala akayumba kakyo kekyakola ki kekyazimba munnayo gwa kkooti nga guggwa kati recently omwana okukola video it was a stunt babadde bali mu kuba kalulu ka Lutaaya ngenda kulaga ensonga tano lwaki babadde bali mu kuba kalulu ka Lutaaya nze kamwakoogera nabadde n'omuntu eyakubiddwe omukazi wako towandika byotamanyi sirika mpuliriza tunula nga nkunyonnyola tunula nonkunyonnyola n'abadde n'omuyimbi twabadde ne kapo kazibu kankyogere twabadde ne kazibu ekapo kankola olugambo nananga olugambo lwanzita ne nina olugambo kazibu ekapo n'akubira omukyala nga mpuliriza kazibu ekapo alimba atalimba twabaddewo talimba tomuwayiriza n'abadde ne kapo mukwano gwa nice n'amukubira essimu n'amugamba kiki ekiviiriddeko omwana ono okugenda mu mawulire omukazi n'amugamba batubanja emitwalo 16 gye gibulayo ku ssomero baagala zero balance ompulira bulungi naye nga mukatuna mugulu omukazi akola omukazi alina edduuka ate mukulewerera omwana omuzadde mu kkooti bwema muli mu kkooti maama avunaanyizibwa 50% n'omuzadde avunaanya 50 ki era Lutaaya yagambye nagera nensasula essomero kusitala malisa ensuube eryo essomero erisinga okuyigiriza abaana empisa Lutaaya singa bino byasulasula lisiiti singa kano yamuyamba n'asigaza lisiiti ziri n'aziraga abantu Lutaaya yabadde awedde naye lwaki kyabaddewo ekityo omukazi ayagala kulaba Lutaaya ng'abonaabona yanyoza kintu kikyenyinza okukola Lutaaya mu kiseera ky'akalulu ajja portrayinga ekifaananyi nti mwabe Kakuuto mutugwe mugenda okulonda talina buvunaanyizibwa talabira naki n'omwana okukola ka vidiyo mbu Lutaaya jju simanyi Kakuuto jju yabadde akuba Lutaaya
indirect nganza student of psychology makere mpuliriza nawe wako sirika wako ndeka njogereze njogera byange ndeka trompa magezi gewe kwani no mwana okola video yabadde kuba Lutaaya okamati Lutaaya juu Kakuuto juu abeka kutamugenda kuwo omuntu atalabirira ki nenga amazima gakatola muguna kubira Lutaaya esimu nangamba badde nabiro omwana oyo kuvanga muto ne school fees watamu Lutaaya musasula ngabulako emitwalo 16 atera mu mawulire amalala pasta wuno kyakoze Eddie Kenzo bannange Eddie Kenzo bali mu kumusabula oluvannyuma lw'okuba nti no munnange ate famire ye oba egambibwa okuba nti no famire ye munnange President Yoweri Kaguta Museveni yagitadde mu lujjudde okitegeera kaakati batandise dde okuba nti no bamusabula namukwaya mu bano Spice Diana Shimba mu bano sabagamba ojukira episode za gundi z'omu bano babadde mu bigundi byabwe Museveni n'alabisa Kenzo. And I'm very happy with the honesty of Kenzo. And I'm very happy with the honesty of Kenzo. Because the money we gave him, he used it. Kenzo is the son of a soldier. He's the son of Chef Ali. Did you tell them your father or you are hiding it? You told me he's the son of Chef Ali. Hiding it, why? Where are the other children of Chef Ali? And he even resembles it. Omuwala n'ayimirira. Don't you see they even look a bit alike? They resemble. So I'm very happy. Kenzo mutabani wa Chef Ali. Chef Ali be bantu 27 abagamba abasooka okukola okuvya ddala mu Fronasa UPM NRA 27 kwa 27 yali wa namba 17 era mu majega NRA agatandikirwako namba RO resistance officer 001 ye Museveni 002 003 004 ye Kahindo Tafire 005 yani abo bonna bwe batyo. Chef Ali yali 0017 abo be batemudde Uganda gimalawo. Museveni abuuziza Kenzo wakyogera oba wakikweka. Otegedde akabano mutegedde akabano oyo Kenzo yatta Danis ku mapeesa. Kenzo yatta Danis ku mapeesa. Chef Ali yani Chef Ali mumumanyi gundi mwali mumulabyeko Chef Ali wuno. Tajjalabika bulungi. Chef Ali we yayo. Chef Ali omulabye yafira ku ddala lya brigadier Chef Ali. Era jjukira Muzaata ng'alangira Mugisha muntu nebeesije nti tukoye batwalwana mwagenda ne mwefuula abasiraamu ne mwetuuma amannya Salimu Sale, Kasimu, Chef Ali, Shabani Bantaliza. Erinnya lino Muzaata yalimenya Chef Ali naye nga teyali musiraamu naye ne beetuma amannya g'obusiraamu okola ebikolobero. Kati mutabani we yono Brigadier Chef Ali na Major General tumwine omupole zaidi makomanda wa piganaji wa UPDF tunashingi amadui kurudia taifa oyo
letirwa mukaaga letirutembana letirwa ndali andi letirubereza for the bushy war and shit for Uganda. Otegedde akabano mukama weebale Banyarwanda mmwe kati tubamanyi. Banyarwanda mmwe kati tubamanyi kubanga ebiseera bye musinze okutujogeramu ate nga ke kawungeezi kamwe mugenda labayo ono laba gwe mwesiga mutukoze ebikolobero naye laba gwe mwesiga ali mu kawungeezi mulabe wano memore yamweganye neera memore tekireeta bwenafuna obudde ngenda n'okunoonya omulangira Kasimu Nakibinge mbuuze kati oyo yabeeyinuza okutukola ebikolobero mukakasa muli seefu nedda mukakasa muli seefu bwete etambudde badde mulabi mulungi olekwekumira ku Newspack channel kakusaba obeere ng'osubscribinga olikinga n'okuleka obubaka bwawo mu comment section beera bulungi weeraba